mwebali nyo mwebali ridala okubanga mugoberera ensonga zino eza mawulire. Bob Wine Ssentamu Kyagulanyi Robert yavuganya kwa president nakuwa kaluna kwate ekyokubiri. Avuddeyo n'akunga ababaka be enkaga mwomu abayitamu ku kadi ya Nuupu n'abagamba temunswaza nze Bob Wine abakulembera oba temunswaza nze Robert Ssentamu Kyagulanyi abakulembera. Mukolera abantu kubanga be babalonze era bano abaganyi n'okukwata obusente bwa Museveni abise busente bwa Museveni temukwata sente za Museveni ate oba ne baba bawe ebifo bya minisita nabyo mubigane. Bob Wine obubaka bwawadde ababaka bano enkaga mwomu simanyi bagenda kukolerako oba kitu kyatuuka maaso ekintu kimuzitoweko. Semiotic analysis abakkiriza nti bagenda kuwa ne gavumenti etaliiye okitegedde. Semiotic analysis okusoma languages ne side ne deep analysis ebigambo yakikonyeko bukonyi akkiriza nti gavumenti bagenda kuwa etaliiye sikitegedde. Kinyonyole bulungi akkiriza nti gavumenti bagenda okukola amusi bagenda okubeera president waayo e statement kyetegeeza ate atya anti era si ye president andu wadawa chayine suite wa hivyo kila vichine hii alinga indirect ya kwa singi the defeat. Yes, give us atenga cha wakanya atigenda maso wata gara kuchuu yani yoseti mili chetegeza ate cha utibona kiliza bila fude mbubu yali magambe temupo hapa ila bacha loza kuchitabu yali wadawa gamba waka wadangi temupo hapa wafuja na tumujeyo nite mkwata sente za chetegeza gina bia present one ila ina wizo ugaba minister so simiotika yoseti mili chetegeza. Tumi manje atakala chiuliriza nangezo mukubone chitegeza. Kya causing the defeat. That's the fact. Akiriza. Akiriza. Oshitegeera. Nita nachogera. Chingo chingo itoka. Chingo chogera. Chingo itoka. Yeta nachogera kugochoga. Chinga mukazo wezo osaja nyuma nga mkwana ugamba na yoo yambala omukiza na yambala. Obato kiza sendeza. Chingo kiza ni osaja liwaji. Mchala wa musobola ochitegeera. So this what it means. Wale kwa government nga siye president. Ah! Yes! Tumala muba ntumani. Yes, statement chetegeza. Temu kwa da sente za Museveni. Newa kwa minister temugenda kukiriza. Chetegeza ndi longo lali Museveni ya president ya jago kwa minister. So, statement chetegeza vini. Chima nyiyo toka ajiuli za ninga. Chetegeza. Chama vukota kwa da sente, hili segupo vyanga piku. Nasingo mungi vanda wato. Na wamu tuwena picha za mani ya ufuzi. Like 40% of them never one time wonder that because sana chimwa bivem never patro kwa mabanji mu parliament yewe bagenze yagira kula ko cyakoze ko abazindele basi mu bantu bamujeyo ngo kitegera kati abantu abo ngamba one time wonder 20% bya kufuzi ngo kitegera kizivu cha kuvuka opportunity ngeze je bali kwa kwa mwaka fanya nyine bya mu bangaji. So, what you want to see our Dogas Segona for my minister? Our Bushiba Chizibu, Dogas Segona, Vanambozi, Ranisewan Yana, our Chizibu. Babadeo, yes, our dear Chizibu. Nay, no way of winning as Zeno, Yako de Bobby Wayne. I was in the Quaker Gango, even more, I didn't have a word, Nagano Bookward. Chiteka wambu togo wabu, chukule mbewa nukichari mu, chaziru wa muyaga, chiteka ila. So, neyevu seguna from day one adalu wa nukusaidi wani ya bandu. From day one, kwa adewa ni segi nyatewa mutiramu, segi nyatewa mbini position from day one, adewa mpolitics. Wada mkula mbeza jeseki za munga anze, neyeva defa ita wawa nukusaidi ili, umuefu disi paka munupu jari, wo chiteka ila. Nini mwa bantu abaziba namuri baganda bangi bani yabo simanyi meza bypassinga post yo nange zeje bali watch tegeera leo ndo video ofuzi tayiba de munyo bitaje buzini bache bukira ngira singa simanyi gacha agwanyi te bali wangu tina wo simanyi bulungi so to mtu ayimanyi ndo kuyeti singa sibu bwenyi sali wangu yo ofuzi sibili munyo tega musebe ni msaja muzibu nyo asopata gemi febi. Watch tegeera, yes. Kasi ya kubi ya libo jivari. Babi kwa atati, babi kwa ati. Aba gambie, bakole na haba ntukumaka baba londa, baba tumi butumi. So, tebe fako, nechila, teba muswaza,
nga ye yadumira abantu yabakulemberamu tebamusituka tebakulebintu tayina kyakola nyo kiryawo si kubakakanya tebalaga nze kansala wangasingira ye mupi ekitegeera mpinga yes mpi tayina nyo mulimu omanyi sagala kubakakanya kubaze katono nyo waliwo ba mp betula babali voko mu parliament nzite iko mutaye asinga kuoge ati soko ulilize waliwo abamunga boogera ensonga nga kitegerekeka nga nawe ba flow batesalulira nti omuntu akoze ki ateze n'obaawo bano nga ye kaseddoboze liwulirwa kiba kikoze ki kiwedde baliogereddewo babweru wa parliament kati byonna tebirina mugaso nsiragala abantu bakoze era ddasi waliwo nali nsemba alina tukesa nenkiwakanya abo baleese opinioni mu parliament batekawo constituency fund mpaka wa parliament bamuwasa nezigwa kunya constituency naye ati waliwo zigenda ku district waliwo zigenda ku local council nitwabatenga kiba kisuse so tubaina mulimu ensi yonna efugibwa president kasabira nga siwasaidiyo noba n'omubaka ng'ateesa bulungi atya fena tukimanyinyi bannayuganda research betwakola bali tebakkirize ekwatibweko oba okitegeera batyambala neekolaki wakati tebalina mugaso nesi kubakakkanya naye ze omubaka wa parliament nakasa agenda jango bere munyimbe kola bichi bantu bakulabye ne date likirala ne kansala ya sala mukapewe te wajanga tawuni kanse kusenda aja tawu tunuzwa cha gambo wayi bwa basende kota ina powers ne bakansa bagira mukansa bagamba ne ya ino paka ya fibazo ni aka mingi te mujao bantu hapo wo sitegera tuba eje nako tutumesa balonzi ba fimbo kansa ngimami yachaka soli kukubwa kwanja nyo singa ne kasi bante Moses obani oba bubeka agenze mu parliament okusinga mmeya ajayi sinamu sebugwa we yavudde bono yazi so sebugwa ole banku bya yese chokolera abantu kubabiramu mtu kibagenda kubakolera kwati yagenda kuzimba lugudo yagenda kuzimba dwaliro kiyaba sayi bana chimukwera utamuswaza nawe Uganda esigala Uganda Uganda we always be Uganda kubanga at least tuli wafade mu nyinti yokwe changa olaba president Museveni abakabiti bamuvamu ntaje teka yaini ndagala kubada wagama ndwe tukole chiro babeti ale ka yaini ndagala yimu tipe tukwega asaje mvuita na kutoka yakamu saje yoge kwanga anyway so necho kolira abantu tuli permit ne woyogera musuri wajana nga gambi nti Swahili yagino of official language ndo nalinya kumeza waguru boti tuja kene njanga tusoma Swahili wewe wakapa permit kasaba genda baliye woshi nechi dala kubira mu constituency za kwa abantu mwe bale kubanga mugobera